mbagala nnyo yona gye businzira okubeera nga mugoberera. Nze Ssegawa Munishidi. James Mokama, myaka gikyali mito era nga badde asoma siniya eyokubiri ku ssomero ly'e Busembatya liri mu district eye Bugweri. Kati kaakati James Mukama nibagala maso n'okubeera nga bagamba nti ng'ennaku z'omwezi 24 guno omwezi gwe tulimu yagala maso n'okubeera nga bba passport kosa n'amasepiti 2. Kati kaakati birobena bina yabibba saidi zaawo ebugoobi era webatyo ne basobola okubeera nga bamutwala ku poliisi awo enamutumba gye baamuggalira. Kati Muganda amanyikiddwa nga Sis Bridget yasazeewo n'agamba owaayi ka nsobole okubanga ngenda ndaba ate ki ekyasibiza muganda wange. Munnange gabadde bawulire mabege yafunye nti muganda we yasibwa yageze maaso n'okubeera nga yeetugira mu kaduukulu. Kino kyamukubye wala era ono yeegatiddwako aba famire abalala okugenda maaso n'okubeera nga beekandaga nga bagamba nti balina okugenda maaso n'okubeera nga banoonyereza. Owa poliisi kw'olwo olunaku yali ku jute yaliwa nga muganda waabwe agenda maaso n'okubeera nga yeetuga. Kwegamba bo olukongolo lwonaonaona baalutadde ku musirikale eyali ku jute kw'olwo. Jjukira bano abasibe balina okubeerako n'omusirikale abalondoola alaba embeera gye balimu na buli kimu. Kale bagamba kijja kitya nti nno omuntu waabwe yeetuga nga waliwo omusirikale yali ku jute. Kitegeeza nti poliisi yeesuleegwa naggamba naddala oyo omuntu yali ku jute. Era bwe batyo bagenze maaso n'okubeera nga bakaayana nga bagamba tetuganye musobole okubanga muganda waffe mumuvunaana nti nno yali mubbi naye ate namwe bali bulagijjavu bwammwe okumusuulirira n'asobola okubeera nga yeetuga. Bambi muvubuka James Mukama Senior 2 gy'abadde asoma yasobodde okubeera nga yeeyimbamu ogwakabugu n'ava mu lamu w'ensi. Zisigaa Munishidi.